Asante sana. Yongeza tena. Bobi Wine ayimbi asante sana ku mazaalibwa ge wali ku kitebe ekya NUP ate nga ba 40 soja munange bamulaze amaanyi esaidi eri mu red temubadde mu kala endala yonna ate nga n'omuyimbi King Saha naye tabuzeemu era abaddemu era nga naye abadde munange abadde ayambadde byanjawulo abadde ayambadde ye black ate nga n'omukulu Kapere naye tabuzeeyo esaidi eno era nga ku saidi emu munnanga ate ne Paraso yeekoze ebintu ku sawundi ya King Saha esaidi eno ngenda kubeera nga nkuwaako ku katambi k'omwana mulenzi munnanga ate Paraso akatwedinze ennyo ku mukutu ogwa TikTok kati kansooke ate n'omukulu Bobi Wine era nga bw'olabaawo munnange ekibadde wali ate munnanga ate ku kitebe ekya NUP jjukira nti nno omwana mulenzi ono omukulu Bobi Wine gabadde mazaalibwa ge era nga ba40 soja munnange wali ku kitebe ekya NUP bamulaze omukwano wali Bobi Wine wedda ali mu kuyimba asante sana esaidi eno era nga bw'olaba mu katambi mbwe kityo asante sana yongeza tena. Era nga ne ku saidi emu munnange bamuyimbi tewali happy birthday era nga ne mwana mulenzi wali King Saha naye abaddewo wali munnange abadde omu ku babadde bayimba wali nga bayimbira mwana mulenzi happy birthday esaidi eno era nga bw'olabaawo naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde esaidi eyo ku mukulu Bobi Wine point bwe mukyekinzeko ku update eyo ate ey'omukulu Bobi Wine nti twagala omutegeeza nti na happy birthday wano ku Jaminat Yugi kibeere nga kitambuye ddala bulungi nnyo kati awo kankugyeko ate nkutegeezeko nti omuyimbi Paraso munnange akoze challenge ku ddoboozi munnange liri mu kutredinga ennyo wali ate ku mukutu ogwa TikTok erya King Saha era nga bw'olabaawo katono nnyo ate ndyoke nkuze naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde wano ku Jaminat Yugi ngenda kubeera nga ate nga nkomawo maaso eyo nezi updates endala making sure nti no subscribinga obeera nga tonaba video osobola ogimpira like nakyo kibeera kitambuye ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo maaso eyo